Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video. Waliwo eyambuuzizza wano nti nkubuulire enkozesa y'ebbombo entuufu, wangambye nkubuulire enkozesa y'ebbombo entuufu. Ebbombo eryo ng'oyagala odikozesa mu nkozesa entuufu si bbombo nno lyokka buli ddagala eririna akawuzi ako obeera olina okubeera nga weegendereza ng'olikozesa buli eririna akawuzi ng'ako k'olaba ke ndi mu kuggyako. Kati ebbomba eryo ng'oyagala ddikozesa bulungi genda ng'oggyako obuntu obwo olaba oba bukutte obwo kisookera ddala tobunaabirako obwo obwo bw'olaba obwo tobunaabirako si kirungi. Ogwo abadde ambuuza nti nkubuulire enkozesa y'ebbomba entuufu ng'ogenda kulikozesa. Obwo obuwuzi buggyeeko obusuule lisigale nga tekuli kawuzi wadde, lisigale nga lyereere nga bw'olaba. Nammwe mmwe abatera oddyesiba mu kiwato nga mugenda ddikozesa ku mikolo egy'enjawulo, tolyesiba mu kiwato nga kuliko obuntu obwo, sooka obuggyeko n'oluvannyuma olyesibe mu kiwato obeere ng'olikozesa emikolo gy'ogenda oddikozesa. Bangi ebbomba eryo balikozesa okulyesiba ku mutwe, kulyesiba mu kiwato, okulinaaba, kweggamba buli mukolo gwonna gw'ogenda okukozesa ebbomba eryo kyandibadde kikulu osooke oggyeko obuntu obwo nga bw'olaba. Buggyeeko naawe agenda oddinaaba buggyeeko n'oluvannyuma oliteeke mu bbaafu obeere nga oliyenga obeere ng'onaaba. Eeh kuba ggwe ambuuzizza, ombuuzizza ku bbombo nti oyinza ddikozesa otya mu nkozesa entuufu. Bw'otyo bw'olina oddikozesa just tolinaaba nga kuliko akawuzi ako akaba kakwatira keetooloola. Sooka ogende ng'obuggyako obubeera bwezingiridde, genda ng'obuggyako buggyeeko n'oluvannyuma teeka mu bbaafu yenga beera ng'onaaba oba likozese by'oyagala oddikozesa. Ng'ovudde ku bbombo n'akambula, n'akambula kennyini ke tuyita olunyereketo nako kabaako obwo obubeera bwezingiira nabwo olina okubuggyako olwo lw'olaba lwe bayita olunyereketo nako nako olina okugenda ng'oggyako obuntu obwo genda ng'obuggyako kwegamba nako akambula nga tonnaba kukanaaba sooka okaggyeko obuntu obwo. Ebiseera ebisinga buli ddagala lyonna eririna obuntu obwo obwetooloola obukwata bw'oba ogenda ddinaaba oba oddikozesa mu nsonga ez'enjawulo sooka obuggyeko n'oluvannyuma olyoke olikozese. Kansuubire ggwe abuuzizza ku nsonga y'ebbombo ndowooza okitegedde bulungi. Sooka oggyeko obwezingiira n'oluvannyuma olikozese ky'oyagala oddikozesa. Bwe kityo bwe kiri. Ka mbawe WhatsApp nnamba yange osobola okumbuuza ku nsonga eyo nja kwongera okukunnyonnyola. WhatsApp nnamba yange eri ziro musanvu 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 kinaana mu musanvu asatu mu nnya ziro emu y'eyo WhatsApp nnamba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Mbeere bulungi mweraba.